Say, I love you, but you wanna say, I can't. No.
just love. Hear the drop of my mouth, my body to me from now. Wait on, not to me from now. Come on, I'm here. Abalungi abanyumirwa embozi ennungi eziba zikuteereddwayo Ugandan lifestyle abaana bakuteerayo emboozi enyuma no subscribing notebowa yonna eyo gyoba oli kubanga nange embeerako kubeerako bingi bingi mwana mulenzi Emma Waswa mwana mulenzi Edgar Wycliffe Asali mwana Edira Chima so mipano gyaffe mwana abali mu diaspora kyoba okola beerako nnyo ku Uganda lifestyle kubeerawo amabaluwa gemba nkusomedde bakuteerako omuziki ogwakabi olugambo lw'e Uganda lubeera okwo ha ono yayombye naani ono yalwanye naani ono yafungiddwa ono baamukyaye bano byonna obisangako okwo so my just subscribe obeereko ku Uganda lifestyle nze Rebecca Jingo.